Kakati, abaami bange abalungi, abampuliriza mwenna mwenna abeekuumira ku Senga Faith kuno. Abakyala bantumye ne bangamba Senga. Actually, ka mbabuulire bwe gwabadde. Oli yaze n'angamba naye Senga, gamba ku batabani bo. Omanyi omusajja okusimba omusolo ng'alinga oba akwesasuza ekintu. Like nti oba olina kye wamuliira, nti oba olina kye wamukola. Agusimba busimbi, du, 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 kiki? Kakati mumbuulire kiki? What is your problem? Lwaki mukola ebintu ebyo nga mulinga abataabuulirwa, nga mulinga abatayiseeko wano wasenga? Nga mbabuuliridde. Nga mbabuuliridde engeri gye tukolamu bintu ebyo. Baneka mbabuulire ensonga ezo zinyuma. Zinyuma, ziwooma, naye nga tuzikoze mu butuufu bwazo. Bw'obikola ng'obikozesa ffujjo. Golobooza nti okugusimbayo ng'olinga asokota ekituli nti nno nti kye kigenda okubeeza like okuwoomesa oba okusanyusa omukyala, nedda mukwano. Muyige engeri gye muzinamu emmana okugusimbayo obusimbi bw'otyo. Lwaki banange, banange, omusolo tetugusimba busimbi? Omanyi nti olinga wali olabyeko omuntu ng'asima akannye nga like ayina w'atadde omuti ng'agufokotayo mukannya ako, like ngawo wennyini nnyini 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 mukannya ako, ayagala akannya ako nga katini nga tikagenda kubeera nga kugaziwa. Sitegeeza nti okuzina omukazi mu styles endala ntigenda muleeta omugazi, yanedda. Ate nno n'ogusimba bw'otyo paka kumalanga y'enkolayo, oli kuli eryowooza ene omulinde ngenda baletera esikina y'abasajja, ate na subscribing, subscribing atosubwa baby. Kubanga yeddako. So, ngamba gamba kino wammanga. Nti abaami abalungi abeekuumira ku Senga Faith, muyige engeri gye tulina okukwatamu ensonga z'ekisenge. Omusolo tetugusimba busimbi nga tulinga abasimba ki? Omukazi bw'omala okumulomansinga n'omuweweta n'okakasa nti atobye, sooka omutiizinge. Omukira beera ng'agukombyayo nga bw'oguggyayo, bw'okubakuba ku nfuli, bw'oweweetako, bw'okola otya. Ate bw'omaliriza okukola ebyo wammanga, nkwegayiridde, bw'oba omanyi nti kaakati mmaliriza byonna, making a sure bw'oguyingizaayo otabaala ebisenge byonna. Abakazi bagamba temubatuuka mu bisenge, temubatabaala, takufiiringa, takuwulira. Takuwulira, lwaki takuwulira? Enzinambi. Nyeyo bagiyita nzinambi. Osimba busimbi olinga ngayi agende Masaka nti ndi kwayiwe siweta kkoona. Iyi. Weta, tagalako, fulumako, jangu ku musino, kirira, yambuka, yingira. Gendako mu kisenge kiri, vaayo. Nabagamba ebisenge byenjogera omanyi mugenda walwo yambuza Senga. Emana eyina ebisenge ebimeka? Ebisenge it's called mu luzungu vagina walls. Byebisenge mulowooza bisenge biri awo mbonombo? Gulawo ekisenge ekisooka, ekyokubiri n'ekyokuna? Nedda mukwano, ebisenge byo si byetwogerako. Ebisenge bye tuba tutegeeza oba nze byentegeeza, abalala simanyi bye basomesa, sijja boogerera. Nze byentegeeza it's the walls, walls, walls. Nga bw'olaba ennyumba nti erina ekisenge ky'omunju kati neesigamye wano ku kisenge. Ontegedde? Kyekyo kye mba ntegeeza. Kyekyo kye mba ntegeeza. Kyekyo kye mba ntegeeza mukwano gwange omulungi. So, ekyo olina okukimanya nti at least omukyala bw'oba omuzina, omukira gutagaze, oguse, ogu, like, gutabaale, gutegeerekeke. And waliwo n'ekirala kye njagala muyige nti omukyala bw'oba omuzina ng'olaba ta respondinga, tazza muliro, kitegeeza ekintu ky'okola tekiri munyumira. Kale waliwo oluusi abakyala lwe babafeera ne yeefuula nti abinyumira, oba bimunyumira naye nga tebikola ki, nga olaba afeekinga. Nawe osobola okumanya bannanga omuntu. Poziko omuntu oyo nga gwe mulundi gwe ogusoosa okwegatta naye oba nga like you really, nawe oba you really. Era omuntu omukola ebyaddala n'omanya nti ye naye ono ndaba nga afeera, tekiri real kyakola. Okitegeera? Osobola otegeera okusinziira ku ngeri gye reactingamu n'omanya nti ky'okola tekiriiyo. Muwulirize nnyo abakyala. Abamu mulina emputu, omukazi akugamba nti awaawo, ate awo n'obuukawo n'ogenda ewala ne weefuula nti gwe ofuuse mulambuzi. Bw'oba agambye nti awo, then gumirawo. Sigala wagambye, tereera, opapa ky'olagawa, weeyunaki. Tereera ofokasinge. Bw'akugamba nti ddeeno, ddeeyo, mugezaako okuwuliriza abakazi nga babagayidinga. Nammwe abakyala abakomplaining, omusajja mugambeko. Nze togunsimba bw'otyo bannange. Mugambeko nti nedda mukwano.
Vayo, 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 vayo. N'ekirala ate mulekerawo okwesiba kastayiro akamumwa ate mmwe abagusimba banna ogenda n'okwata omukazi n'omuteeka mu kabuzi n'olyoka ogumusimba n'aguwulirira eno ky'ova olaba abamu tebajagala bw'ova ono gaa singa mukazi wange tayagala akabuzi ng'ajagaza aki nga bw'oti oba ogumusonseka bw'oba era ggwe nga we batyo bakusonseka bisobola okukolera of course nedda so abamu tebaagala akabuzi lwa nsonga ezo nti mumusonseka busonsesi n'omuteekayo n'otandika okukoona ng'okoona wamu jjukira Emana eyo nga bw'ogiraba bwe yakula ewasemberayo ddala guba mumwa gwa nnabaana kitegeeza gw'oliko gw'okonkona sitayiro eyo oyagala gisengula oba so muyige okumanya nti nno nti omuntu omukwata bulungi omuntu muwulirize omuntu gezaako okutegera ky'ayagala nammwe abakyala mugezeeko okugayidinga abasajja bw'oba olaba ng'agukusimba busimbi ng'asogola lumonde mugambe nedda mukwano ntoli mu lumonde kino kibuga kyange kino kibuga kikulu kikwate bulungi kyeyagalire mulambula genda mu bunyomero deno deri ate mu abasajja muyige okunyoola ekiwato mulowooza nti bakazi bokka be balina okunyoola ekiwato wena wenna oli stiff olinganga omuti teweeweta nyoola ekiwato nyoola ekiwato kwata baketi omanyako akayimba nyoola deno deri deno deri omanyi ng'olinga nga azina anti anti okwezina bakuyita kuzina omanyi omuntu ng'olinga azina amazina beera mu magulu omwo omuntu ombeere nga muzina amazina olyoke olabe naye muli awo mukaluba emigongo mukaluba ekiwato tosobolade kunyola tosobolade kukyuka kuzza eno bakuzza eri wa teri kyosobola kukola gw'oli awo just oli bibyo so byebyo ebyange abakazi bangambye mbagambeko kansuubire mumpulidde bulungi mugezeeko okubeera nga at least ebintu ebyo mwetereeza mu nsonga ezo temukisussa tobeera mukikolwa ng'olinga agamba nti otuusa mukolo tobeera mukikolwa ng'olinga agamba nti omuntu ndi wakumufiirako bufiizi nedda mukwano beera mukikolwa nga kikunyumira ate nga ne gw'okola naye bikunyumira y'ensonga lwaki tubikola tetubikola kutuusa mukolo tetubikola just for fun tetubikola just for just tubikola tunyumirwe tubikola tubikola tuyige tubikola tubeere nga tuli basanyufu nabagamba omukyala buli bw'omuzino obulungi omukwano gweyongera mukwano teri kintu kyez'okusa mukwano gwa mukazi ng'ekyo kati gwedde awo bizannyiremu mubeere bulungi musibe na bulungi omukama.